kulwata tukubye pozinga Uganda gobali tojirimu politics bonna abaagala okuzanya ebyobufuzi byabwe babitambuliza ku mulimo gwaffe kubanga ffe tulina audience bamanyi nti abantu batugoberera bamanyi nti abantu batwagala ffe tuli ba messenger b'abantu bonna mu byokusanyuka mu byaki kati always batutaddengawo nga tulinga ekyokuzanyirako so olwaleero tetusobola kwesibira mu mayumba olw'ekyo tuba tulina okuvaayo ne tukeepinga nga tutambula regardless omulimu gwaffe mulimu gwaffe ffe kino kyetumanyi nze nakamala mu creative art ono ebbanga ndowooza kati nze ngamba lya myaka nga 18 kubanga bantegeera 2008 naye nga nali era ntubyo emyaka nga 2 awo ate egyo emyaka egyonna gye natoba nagitoba njiga mulimu era nga ndi coding era ng'obuyimba mba nabwo oba okitegeera kaakati wano ebbanga lino lye mmaze wano kati bino babitte bwe babitta nzireyo obuto mbiveeko ngende mu byesimanyi ye ati katonda yamumpa ye tamanyi ye siina impact gye ntaddewo kaakati abantu bajje babifiise nange nsirike nzinga omukira nguteeka emabega ekyange kife ng'ekyoli kiyitawo kuba abo bonna bawulira batukuba bayiseewo ki era buli amala okujereka agamba naye londa oli buli amala okuvuma ng'agamba londa nze buli amala okukuba so basika bazza waabwe naffe katusikeko nga tuzza ewaffe naffe katusikeko nga tuzza ewaffe nga tukolagana ne gavumenti eri mu buyinza etuwe but belongs to us as we wait for another one era nenajja tujja tandikira awo nga tugenda mu maaso kale nga tunafuna kibuuzo kisemba twegatiddwako Brindad mu dakikanga emu bbiri kikyogera ku omuganda agamba mubuufuufu mubuufuufu kikyogera ku kulondebwa kwa Eddie Kenzo nga senior presidential advisor sayinsa nnyo okubeera wano amanya Brindad nze nno nga Brindad ekisookera ddala ndi Brindad gw'olaba wano neera nange ndaba enkiikiridde nnyonnyonnyo bangi nti ekisample gyensobola okuwa nti ekyokuba nga Eddie Kenzo ye president naye nga nange nsobola okuja nentuba wano wendi si kintu kitono nti gwaga enkiikiridde bangi nze nsobodde okukola ki okuja yali badde mulala nga yazze era yali tudde mu ki mu ntebe eno nti twali twegombanga abayimbi okuba nga tulina oyo omuntu gwoso abayimbi balina ebizibu bingi muganda wange nze nyina baganda bange bentera osisinkana nakunyumizamu ebizibu bye n'ogamba nga ye alaba oli bulungi naye nga nawe olina ki ebibyo naye nti okuba nga omuntu nga pulezidenti nti atuukikako osobola okujja n'omubuuliramu nti muganda wange ekiriwo nno nitwatabusemu wanne nti waba omuntu gwe tumanyi gwesobola otuukirako tubuulira ebizibu byaffe ali mu kusukkulumizibwa kituwa essuubi nti bintu byakutereera mu bunnambiro omuntu gwe tukola ki gwe tumanyi nga we gavumenti atuukirako kuba bangi batuuseeko abamutu baatuukana ku levo gwali naye ngaera tebatuukikako naye nga tebaswana kutuukako ku levo gwakola ki gwali naye ngaera bedistansi ngaalaba nti oba oinakyawo mugambo olina okwetoolola bwoti naye nga wegaine we yali badde muyimbi mulala yenna yenna oba yakayimba oluyimba lulu nga abadde atuuse wano abadde akyofuna omukisa ogujja wano abeko kyagambibwa nga nti ndi musanyufu nnyo nti omuntu yennyini agwanidde ebifo yali mu kuweebwa ebifo ebyo kaga tweyanziza nnyo Brindad ekibuuzo ekisembayo ndoza kibiwa Edwin amina baba ekibuuzo kyange ekisooka your appointment as the senior presidential advisor on creative, are we seeing a hope to have a separate ministry for creatives? Yeah. And another thing, how are you going to manage? Because when we talk of creatives, we talk of writers of books, about the Kogutabo, Bazania poems, about Tominga Chiye, all that is creative. Not presidential advisor, Ogenda Chikolocho Kulabanga. Neyanzisa ekibuuzo ekyo kirungi nnyo kati olaba natandise embeebaza nti banne mwebale nnyo okutuweereza kubanga kamera zino zituusa amaloboozi mu buli kanyomero mu buli kasonda era ntwala akakisa kano
okugamba bana creative banange mwenna nti akakisa twakafunye. It is either today or never. Mujje tutereze buli kimu kyonna ekyalema, buli omuleeta ebirowoozo byo jangu ompe experience, kuba kati nze nsinga kumanya nnyo byakuyimba. Oba okitegeera kati naawe amanyi gyobutabo, amanyi mu bya movie, amanyi mu byakatemba, amanyi mu byakigwe, jangu tutuule tulabe nga tukola ki, tufune okumanya okwo, tugate ebirowoozo, emiranga gyaffe giwulirwe, tulabe nga tetufuna mbiiye byaffe. Mwenna mbayita nga nkozesa kamera zino, wabannamawulire bakwano gyaffe bano abatuli mu maaso, information bagenda gibatuusaako. Mujje buli alina idea yo, nze ndi muntu atuukikako Green Dad mmuwulidde eseeraga. Nammwe mwenyini mukimanyi bannamawulire, nze munkubira nkwata kubanga neetaaga abantu. At the end of the day, bino bye tulimu byonna bijjakera kumakya nga tebiriiwo, naye ate abantu bo balibeerawo. Gwe ne bw'oliba toliiwo Victor, ojja kuzaala omwana alabe ekifaananyi kyo ng'olina Uncle Kenzo ampite Uncle, ewe nange mba mmufunye. Oluusi alibeera mukwano gw'omwana wange, oba oluusi mujja kumbeererawo mu masanyu, oluusi ate ne munaku. Kitegeeza nze I'm open to friendship, I'm open to everyone. Sina ebyo byonna myamu Edith Samusuza, Eddie Kenzo, bino byonna mukama byatuwa, atuwa buvunaanyizibwa ku servinga. It is a service. Tekitegeeza wakabaka kubeera wano, it is just a service to serve. And I'm ready to serve, so you are all welcome. Ah, ministry. A ministry, of course, bye tukolako era president nejo twamujukizaako okuba nti sooka nitukunganya ati yena tumuteeke mu docket yemu, kuba omulaba nga agwa mu UCC ate n'agwa mu Minister of Tourism ate n'agwa gender ate kati senga tufune nge gyetumukunganyamu ne tumuteeka wamu. That's when the ministry is gonna come in. And at least kati now we are here tuina docket yene ya senior presidential advisor. Then ekiddako kulaba nga ate we keep on getting more information, we gather it together until wetutuuka. Jana etandika kati olututandise. Yes. President Sazo tuina ensonga ya Robert events ne wizomaniza. Ngenda kuyingira mu nsonga ezo fenna ne bannanga okutwaliza awamu nga tuyita mu ddoboozi erya unity, obumu bwe tukozesa. Kubanga naffe kennyini nga federation tuba supporting mweyo event yennyini, baatukubira omulanga nga waliwo ebigaanye, ne tubaako obuyambi bwe twasindikayo okulaba nti wabaawo ekibaawo. Kati era ndowooza ekyo kituwa ekkubo okubanga tusobola obagamba bannange what went wrong. Naye abali awamu bayomba, abooluganda bita bwe bikonagana tebyatika, we shall really bring them together. Tujagezaako naye era ntwala omukisa guno okubeebaza n'okwebaza baganda bange bano abazze okunsupportinga. Kino kitegeeza ekintu kinene, ono andi ku right, ono andi ku left. I feel so strong, so thank you guys, it means a lot. Si buli muntu nti ali bw'atyo, naye ekyo kitegeeza nti olututandise. Kijja kugenda kiranda mpaka wetunaatuuka twadubutinga culture of supporting one another. Olugendo olukyali lunene, but one day one time. Mr. President yagambye nti njagala mbagambe ennaku z'omwezi 24 awe mbadde ndaga ekyandibali kirungi nga kinneeviiriddemu. Bale bagamba nti one day one time kijja kuba nga atiisi kikola ki, naye kati tukyalina obuzibu bw'ani asinga, bwani ali ku namba wanu ku chati ki, simanyani yakoze ekyo kintu ekyo kikyatwawudde nnyo. Netwerabira obumu, netwerabira obw'oluganda, so nga ate ebyo byonna bitwogerako bintu biri temporary, naye longer term is the friendship, brotherhood, okulaba nga ate one day one time we can sit on the same table and we laugh together, we eat, we drink nga one team. Tuina before nga sinagenda wano era nebaza abawagizi bange abambeereddewo n'abankuzizza abansapooti nze mu mbeera zonna zonna ze mmanyi ze tuyisemu. Abawagizi bange mbimanyi, niwe sibannyonnyola entalo mwe muzirwana. Mwebale, okubeerawo kwammwe kwe kuntuusizza wano, kubanga nange buli wenda banga abantu bagezaako okunkuba emisumaali naye nga mugikuulamu. Munnange mbeebaza nnyo, mulimu gumuzze munkolamu, mwawagira mu Road to Eddie Kenzo Festival
nemujuza buli kitundu. I have the record for the biggest tour. Nemuja nemufiringa kolo, we have the record for the biggest concert. Nemuja nemubera nenga atemwe mbera mu mukolere ebyo. Miembera buli muntu weli asubira ntikuluna agenze. Bane mwebale, mwe mumpade strength okubanga ntuka wano. Nemikono jange nga bal Khalifa n'abalalabo n'abayimbi aba creatives bana mawulire omulimo gwe munkoze mba kwano bange. Bangi nyo bagezaako okunvaamu n'emwe ne musigalawo. Mwe mulese okulaba nti bali tusobola okufuna sini the first ever senior presidential advisor on creative. Never. Now, semba bicha kulaba nti fenna tuwagira Khalifa aganagono. Aganagono atobye is a hustler. Yomu kuba victim ba political wave. Yo bacha standing ze wonga wali. Omuntu yenango oli hustler. Ngo respecting a hustle and hustlers. You know what it means to stand strong in such a big storm. I respect hustlers and I love hustlers because I'm one of them. I respect Khalifa and Grindad and all hustlers out there. It's not easy to penetrate in the fire. So let us be there and support our brother because he deserves it. Nae, change your color. Through the Federation, tujagulayo table. At least ya abantu nga kumi. Kweanza nyo president wa Federation. Apologies in his behalf. Kubabu wabaya aja 3 hours before ogwo musango. Soko lindeko katoni. Soko lindeko. Wabaya aja 3 hours before ogwo musango. 4 hours. Awe nyini ngatana ba kuogera na mwe ya ina soka chigambo. Sorry. For delay. Kubana ange chenso sena cho. Bwembade na katande kaso sene chigambo. I'm sorry for delay. Na, so, msaba Khalifa. Ngatana ba kwenye nyola ku. Mvumbe futu ngatoka kidua. Kubo oruo buntu, obuntu. Obuntu, manyize. Nze nzikiririza nyomu, obuntu. Bade nsaba I first apologize, then if sigade to be done. Bana ya mumuli wa ganda la. Ila mchimai. Mama Mr. President. Mama Mr. President. Kulo runa. And kati here is the thing. Ngatituna gena mwebio vya wala. Mbade nsaba fenanga wetuli wana. Omuliro teguzikiza muliro. Okitegeera. Bane saba Khalifa apologizing. Bwamara ku apologizing. Tugenda tulako mu meeting. He apologized for you to accept the meeting. Naye amawulire. Okutwala ensonga zino mawulire si kijja okusinga. Kati there is a way we can resolve. So mbade nsaba you are apologize publicly and then we head for a meeting. Mumaso kati ngende okutuuka wo ze nali mu motoka ngabanga ambi sasa gerichi wawelwa ntovayo mu motoka kwanga kijala bikabuchi bubola cho yino kuchobo okola gwevawo uchi savayo mwaya kakasera kubanga kesi ya chi yamanyi ate samanya chichi genda chichaba dewo kwanze musajja watu nali ndi eno toba kuleta ali yemi ndi mukukubira ndozo yengi jana nkubira masimu kati na mufuno no sawa nga mu singa munana kadate ngamba ate we dagendero muno nera ate nga mu muli eno ha nja kudda mutana so nengeza kunzi jene ali yenu kunatoka ne ali yenu sava nengeza ne mungamba mungole chi mpeyo akoja izingi timu yange ne gamba ne bidati chija la bikabu chi bulungi abantu bonna bonna bali wano bakungaanya already atumu yenge ajje mufukamize mukole chi chija la bikabu chi ate nga tukunganyiza kiringa mugole kujja n'omukubo oluyimbanga naye nga ate mu muli baganda bange tuba tusobola okufuna obudde muba mukimanyi mba sikikoze intentionally nti nkikoze kubalumya oba kubepankirako nga nina byentetenkanya ebya press conference obimanyi oteekamu sente oteekamu kino oba otuba
ebyo kutegeka emikolo mu bimanyi we mankozeemu ensobi temuyiwa buku mukolo kubaba akuyiwa temuyiwa mukolo tudde bali at least twekyunye yadde nambye nti abana budde oba package twagambye tugenda kukolaba oti kanyongezeemu ka percentage nokuyiwa obuyiwa omukolo tekirabika muki bulungi nze eri muganda wamwe nina akakigo musibire ekikoko Bana mbade nsaba for that case na for that case ono kabe ko chayogera ka sikina muoleleza basali basali we chizo labi ko muri abaje yo mukuri chemanyo kuteke ke bintu bese cha mungo dalango ina bantu ko ko chaka chata yemu cha batabula kan atenga wo manyi nti byachi yembi koro ba fani awa bali wo tusa kujja no no wetonda nga bakulenge tito nenga bami musonyi umusonyi we mu musonyi we no Rachel abakiriza apologe mukira pengenda bwe muri aha kati ku Rachel mujje ko kamera tubeke mbozi jitunyimia Okay, ladies and gentlemen, you live on Magic One TV. Today in E-News Wrap-Up, we have Delisa Musuza Eddie Kenzo BET Award winner. And of course, today, another history is in the country. Delisa Musuza recently was appointed or nominated as Senior Presidential Advisor. Say hi to the viewers of Magic One TV. Hello, my people. How are you doing? This is Eddie Kenzo, and I'm here with my man, Musoga Eclipse UG. Musoga Eclipse, wali wakalike wanga tako. There's another title you give me, Musoga Eclipse International. International. Kenya Media doesn't want to talk about it, but yeah, I always move with it. Okay, Eddie, briefly, people would like to know what is your office going to be doing and why in all creatives they chose you as a presidential advisor. I think my office is going to focus mainly on creatives. Yeah. We'll be at least collecting ideas as a team and take it to where it is supposed to go so that we can be heard. Okay. Now we have got an opportunity. Now we have a window. At least we can at least take our cries where it is supposed to be. Yeah. We didn't have that opportunity. Now we have an opportunity. Okay. Is the connection of Ugandan art to the politician is going to help the industry? Of course. Because now we're seeing more of the artists working with the government. And not only artists working with the government. Yeah. There are many people who are working with the government. But because we serve a very big audience and we are creatives, you know, so we have a very big audience. It is always very important to share ideas or working close with the government. Okay. We've had a surprise on social media that most of the people appointed as presidential advisors don't get time to meet the president. How sure are you that you're not going to be a puppet, a presidential advisor? That's a rumor. So there's nothing I can say about it because I'm not sure of it. Okay. What's up next? Doing what I have to do, just calling upon all my fellow creators, wherever they are, to come, reach out, bring all your ideas, let's make our creative sector brilliant like never before, because we have a lot to talk about, the issue of copyright, the issue of events are getting issues too much. Yes, triple taxations and stuff. There is a lot we have to talk about. Okay. There is no way I can go without talking about Honorable. How is our Honorable? She's very good. She's doing okay. There is a way you become very happy when talking about her. Yeah, because she's a blessing to me. What can I do? Someone was saying maybe the Honorable had a hand in this achievement. Is it like that? Oh. You know, when you talk about Honorable Fiona Nyamtoro, that's my wife. That's my second half. It's like you're almost talking about me now. Talking about Honorable Fiona. Yeah. It's talking the half of Eddie Kenzo. Yeah. Ladies and gentlemen of Magic One TV, that has been Eddie Kenzo for you. We're still in E-News Wrap-Up. My name is Musoga Eclipse. Asante sana. Ndomukulu Edilisa Musuza.
okubanga yatuse ku kule eryo omanyi president ya president ababa bagezi nti munyanja gonya ya manyi bifa muki kati ebyaba creatives aina kulondani atina alondera dalo muntu eyava mu ghetto kitegeza ati gwali eyo ngotolo oloza tekisoboka labira kuono ono kebe tala ya buli muntu omuli abayimbi oba oliani nti omuntu yava from nowe ya yaloda kusikula kati sasa zinatula na balangira so tukuyoza yoza atende kirala ati mu bulangiti yo kati mulimu ebintu bibiri bulangiti mulimu minister mulimu ne senior presidential advisor echo chikulu nnyo bantu bacha bani kuba munjwemu osanga omukazi nga ye mulimi nga to musajja minister nga tebikwatagana ne kati ebibyo bikwatagana so tukuyoza yoza kolera dalo omulimu ogwo bulungi nnyo obayogera naba yimbi tuba kunga mwenna abakyali ebweru banna yimbi kutuka jiggala tugenda kugala ebyango mutandikate mweli atoya tuno bwetu byali baba gama gabo je kulyato nti wa tuli bakabi bananga bayinde bachali ebali temubuza buzibwa kine kintu kya muwesi kya musuzu e kintu kya mu kwatiza stream muyimbi nate katigina na pele no muri federation atine chigala baka ground eno kintu chikulu nyo nti musuza azakola biche marega tayinde ku nyimba za buwemu chofola bakati ekitiibwa kyete kimuswaza nibagenda nebagalo okwa pointinga Amina.